Ekigo kimaze ne kiddizibwawo ekigo kyenjogerako kya Katsigi ne Baista Timo. Last time twalabanga tekyasobola kugenda mu maaso. Ensonga yaweebwa nti abantu baali bakoze fujjo, so ne balabanga tekijja kusobola kubaawo. Bamanyi bano abasajja batya nga balaba mukole fujjo, so ne bakikansolinga. Kati bageze ne bazaawo okulaba nga bakompensatinga abantu bali basasudde ssente zaabwe ku mulundi guli, ne batasobola kufuna kye baali bagenze okufuna. Of course yali fight gye bagenze olaba ne tasobola kubaawo. Ebyayogerebwa ne bijja ne byogerebwawo nga manyi Baista Timo naye yennyini n'ayongerako akalimi ng'agamba nti yali atidde. Abasinga ne mubeerowooza nti babakubirayo awo mwayitiraawo nti mwaggwayo. Abangi baavayo ne boogera n'okugamba nti eby'omukisiro omugezi yalya, so ne muggwamu amaanyi naye bambi tebasazeewo kikomyawo. So basazeewo empaka ne baziddamu ne baziteekayo. Ekikondo kigenda kuba nga kibeerawo Olwokutaano luno ennaku z'omwezi nga 6. Yes, bagenda kulwanira wali eri ku World Trade Center era nga gwe yeetaaga okugenda okulaba ekikondo ekyo. Osobola olinnya metro n'oviramu ku World Trade Center. Bagenda kulwanira ku Zabiru Mall. Zabiru Hall, sorry. Zabiru Hall. Ndagiro ngenda kuba ngezaako balagirira engeri gy'oyinza okugenda. Ngenda kuba ngezaako engeri gy'oyinza obbalaga oyinza otuuka mu kifo ekyo. Naye nga engeri ennyangu osobola okubira ku Baista Timo n'ogezaako muluikingako oba Big Bang Promotion tiimu nga bw'eri yonna n'omanya engeri gy'oyinza otambula mu mbeera bw'etyo. Naye kennyini oba osobola okunga n'oneebuuzaako engeri gy'oyinza otuuka. Tickets ku mulundi guno engeri gyekiri nti it's a compensation to the last time that things did not go well. So basazeewo tikiti baziteeko nga za free. Mugende munyumirwe ekikonde, mugende mbawagire. These are one of the influencers that we have on ground right now, like ebiro bino. So I'm hoping for so more people to come, more influencers naye nga abantu betulina already bano tubuleke balekerera tugende tubawagire tugenda nafo bazzaamu amaanyi. Of course tubalage tuli at least we appreciate their contribution to the community of the Ugandans here in the UAE. Kyebagezezaako okuteekawo ekiwanika Omunnayuganda waggulu oba fulaga ya Uganda waggulu. So ndowoozaamuko nti bwe buba nga basazeewo basobodde okukola kino ne baba nga basobola okuba nga balwanira bagenda olwanira. Of course it's a big stage, ate nga companies ziri eri ezigezaako okuba nga zikikola. Nalabye nabadde nkyenga ku page zaabwe. Of course there are people, genuine people hostinga fights ezo era nga basazeewo ne bano baba nga bakwasaganya mu mbeezo nga walabye interviews zakoleddwa. Baista Timo naye yavuddeyo ko n'ageza kunnyonnyola abantu embeera yaliwo biki ebyatuukawo last time ne kyona ekitabaawo. Of course people needed explanations and all what they could believe for what had happened. Naye yagezezaako kunnyonnyola byonna nga ebyabadde. Nsubira mubadde convinced era agezezaako okwetonda nakyo kyaliwo kyonna nti naye byayogera byali bya content nga mumanyi. Abamu abasinga yabatiisa bigambo byavayo nga ayogera nga maaso emaze okuba nga counseling mwe mutagifuna bugiraba. So I think all things are set. So olina kujja buzi ticket gifune muba tonagifuna osobola contactinga Baista Timo oba Big Bang Promotions timu yonna mugimanyi oba nokwatagana KCU game oba osobola muliikinga n'ofuna ticket baziina bonna oba simanyi ku ky'omulyango nja kugezaako confirminga ku ekyo ky'omulyango oba osobola ogifunirawo naye I hope you can get also on the entrance okuba nti obudde buyinza obba nga buweddeyo n'otasobola ate n'obungu otadde transport n'otambula n'ogenda. So it's better n'ogifuna nga bukyali noba nga ogenda ali eri noba nga onyumirwa ebikonde byonna si bikonde byakwetta kweyuzamuza oba kweyiwa musaayi no kwekakasa kwejjamu kiri kibeera nti onsinga onkusinga onsinga nkukuba onkuba. Mbeera eyo gye tugezaawo okugjawo basajja beesootinge Baista Timo anaakuba bakasitiugi anaakuba. So ekyo kyonna ffenna tugenda tutya babiri wali nange ngenda kubaayo Wilson D3 Media Team tugenda beera bulungi nnyo ekikondo tujja kuba tukituusaako. Nsubiramu nti kitegeeza kyonna kye tulina owagira kuba bano banagala bannaffe aye tulina obbalaga okwagala era nga basobodde kubanga nsubira basobodde okugezaako okuweereza eggwanga mu mbeera yaabwe gye bayitamu yonna ogezaako okuba nga baweereza Omunnayuganda. So bwe kiba nga batuuse mu mbeera bwete ne tutabawagira kiba kibi nnyo newankubadde biri byaliwo abanyiga mwanyiga naye nsubira nti explanation ezaweereddwa mwasobodde okuba nga mukkonnyonnyoka ensonga zonna nga bwe zaaliwo and it is worth the support of Ugandans. So tugende guys tubeeyo mu bungi tuwagire abaana baffe aye tukomewo nga tunyumya ebyabaddeyo mu mbeera ez'okunyumirwa nti tetunyumya amaziga byokka by'essanyu. So see you there, let's meet together, come one come all. See we